Nti kino ekisinzo kanga nensezi muzitandise okugoba abajaasi abakuma ddembe ab'eggwanga lye bayita Bufalansa ogeza ng'ensi gye bayita Ivory Coast gye bayita Burkina Faso wamu n'ensi gye bayita Mali. Era olunaku lw'eggwanaku lwa luli bwato Prime Minister w'eggwanga lye bayita Mali yavaayo n'alambika naddala wakati mu kusikomugo kuliwo n'ensi gye bayita Bufalansa wabula Bufalansa erumiriza n'egamba nti bino byonna ebigenda maaso bikoleddwa Russia era nti Russia yatuuka n'okusindika ennyonyi ennwanyi z'ekika kya helikopita mu ggwanga lye bayita Mali n'okusindikayo abavubuka be bayita Bawagina mu nsi eyo okwongera okunyweza ebyokwerinda era nga kyekimu n'emunsi gye bayita Burkina Faso munafawuliriza era nga Amerika gye buvuddeko yayita abakulembeze abava ku lukalu lwa Afrika kugenda mu kibuga Washington DC wabula ensi gye bayita Sudani saako awuliriza n'ensi gye bayita Burkina Faso n'eggwanga lya Guini saako ne Mali tebaziyita mu lukiiko olwo ekyasinze okuleeta obuzibu bw'amaanyi ddala era ensi zino ze bataayita nazo kye zaakoze zeekuŋŋaanyiza nga zigamba nazo zigenda kuwa omwagaanya lwaki okusobola okwetaayiza mu nsi ezo okwongera okufuna ebyokulwanyisa eby'amaanyi wakati mu kwongera okwenyweza n'okwongera okutambula wonna eggwanga lya China lyatandika mpona kulogenda nga lifunza abakulembeze n'amaka ga Afrika gatali gamu nga liyita mu kubawa naddala ssente ez'obuyambi wamu n'okunyweza ebyobusuubuzi n'obutale wonna era mu Afrika akatale k'ebintu ebitungo ebikolewa mu ggwanga lya China akwongedde okwata amaanyi n'okutambula nga kamaanyi ddala wakati mu byonna wabula kati ate ekizeewo kwe kulaba nga China ne Russia nazo zitandise okugenda nga zimatiza abakulembeze ba ku lukalu lwa Afrika okwongera okulaba ng'ebyokulwanyisa kati amawanga gano batandise okubigula mu ggwanga lya China ne mu ggwanga lya Russia ekimu ku bintu ng'ekanze ennyo ensi gye bayita Amerika, Bufalansa n'eggwanga lya Bungereza mu bino byonna mu ngeri gye bitambulamu era nti wakati mu byonna amawanga gano bwe gatudde gafulumizaawo ekiwandiiko ne gagenda mu maaso okwongera okwetegereza galabire ddala enkola y'ensi zino ebbiri eri ku lukalu lwa Afrika bw'etambula na buli kimu kyonna munnaffe awuliriza nga bwe kiri era amawanga gano gagaye tegagenda kusirika busiri nga gapondo obusi nga gapondoosi gababa gapondoosa ku lukalu lwa Afrika gajja kugenda maaso nago okwongera okulaba nga ddala gatambula n'okwongera okwenyweza awo naddala ku buli kimu kyonna nga bwe kiri ne bwe kitambula iyo gavumenti eggwanga lya Bungereza yafulumizaawo n'ekiwandiiko ekirabula gavumenti eggwanga lya China okugenda empuna wakati mu ngeri gye bakuttemu ensonga ez'enjawulo ku lukalu lwa Afrika olwo nno wakati mu kulaba nga ddala baagala Afrika ng'eyongedde okutebenkera Afrika okuva mu ddukadduka gwebaddemu era gwerimu okumala ebbanga amunaffe eriweredde ddala era bagavumenti Russia wakati mu byonna ng'eyita mu minisita w'ensonga ez'ebweru wa Russia gwe bayita Sergei Lavrov bwe yakyalako ku lukalu lwa Afrika yavaayo asinze ensi ezo eza Bulaya enziro nga yeekwanyaganya ku bino ebigenda maaso wakati wa Russia n'ensi gye bayita Ukraine n'ebintu eby'enjawulo mu ngeri gye bigenda maaso okwongera okutambula era nga bagambye nti n'omukulembeze wa Ukraine gwe bayita Vladimir Zelensky bw'agezezaako okukubira abakulembeze ba Afrika amasimu ab'enjawulo baganya omuwa kyansi n'okumwanukula bonna bamunenya nga bagamba nti ave mu lutalo n'okwongera okumwaliriza okuteeseganya n'omukulembeze wa Russia Vladimir Putin awuliriza mu mbeera egenda maaso era eriwo olunaku olwaleero era bwato Prime Minister w'eggwanga lya Bungereza bamuyita Rishi Sunaka wakati mu byonna agambye nti agenda kusirika era ataddewo akakiiko okunoonyereza ku nsonga zino okwongera okulaga waye bayimiridde ku lukalu lwa Afrika naddala mu nsi zaali kamatwale ga Bungereza okwongera okulaba entambula na buli kimu kyonna nga bwe kigenda awuliriza okwongera okutambula awuliriza mu buli kimu kyonna nga bwe kiyimiridde era Bungereza bw'ate egeza kwongera okuteereza ekitiibwa kyayo ekibanda kigenda kinaabuuka nga kigamba nti Bungereza ssente zaayo ziteekako obukakulizo ssaako n'okuziteekako amaanyi ag'enjawulo alina ezirwawo okujja ne kivaako amawanga gano awuliriza okwongera okugenda nga gakyuka okudda ku ggwanga lye bayita China era nti China ssente zaayo bwe muzoogera zijja mangu ate obukakulizo bwa butonotono ekimu ku bintu ebyongedde obuleezi okwongera okulambika wabula ensi zino zongedde okulabula ne zirabula amawanga ga Afrika gatali gamu era bagambye nti amawanga ga Afrika gatuuse okunafuyizibwa wakati mu kulaba nga China gawadde amabanja mangi ate nga bateeka ebyobugagga by'ensi ezo wakati mu kwongera okulaba nga babizingirako ddala okwongera okutambula buli kimu kyonna era nga Rishi yagambye tebagenda kwongeza ku buyambi obubadde busindikibwa awuliriza kugamu ku mawanga g'oku lukalu lwa Afrika okwongera okulaba ddala nga batambula bulungi era Bungereza esuubiza egenda kuwaayo naddala obuyambi obuli mu nsonga z'ebyokwerinda obwali wamu $2.8 billion n'obuyambi bwennyini obuli obw'enjawulo okwongera okugenda mu maaso okwongera okunyweza obumu
kolagana yinyin awulize ya namadalam iranga bagama ati amanyi bagenda gateka mu kitundu ekyobugwanja obukulukana Afrika wamune kitundu ekyobukika kono awuliriza obolukalu olwa Afrika okwongera okunyesa obumukuli kimu kyonna nga bwe kigenda maaso okwongera okutambula mu buli kimu kyonna nga bwe kiri awuliriza ne bwe kiyimiridde olunaku olwaleero eggwanga lye bayita Russia lyongedde okufuna amaanyi wabulanga obusambatuko obuli wakati w'ensi gye bayita Ukraine era so nga temunnatandika ensi zino tezaali z'amaanyi okulukalu lwa Afrika naye kati awuliriza amaanyi ga Russia buli kaseera geeyongera olw'ensonga ez'enjawulo munnaffe engeri gye zitambulamu era mukati mu byonna n'omu ku baduumizi w'amagye ga gavumenti eggwanga lya Nigeria agambye nti lwaki awuliriza abakugu bongedde okulambika ne balaga lwaki Russia ebyokulwanyisa bye byongedde okufuna akatale akamaanyi mu Afrika y'embeera y'obudde munnaffe mu ngeri gye bitambulamu bagambye nti ebyokulwanyisa ebikolebwa munda mu ggwanga lya Russia bigumira embeera y'obudde ey'okulukalu lwa Afrika ekyokubiri sipeya waabyo omwangu wakufunibwa ate nga byangu byakuyiga n'okubikozesa era ekigenda okuyamba ennyo okwongera okugenda nga bifuna amaanyi ebbanga lya Russia lyeneemala ng'egenda etekawo enkolagana ya namaddala wakati ayo awuliriza n'ensi eziri ku lukalu lwa Afrika mu buli kyuma mu buli nsonga zonna nga bwe zigenda nga zitambula addala mu kitundu ekyo awuliriza mu mbeera eriwo nga bw'eri n'engeri munnaffe gy'etambulamu wakati mu byonna ebigenda maaso olunaku olwaliro awuliriza nakati abakulembeze b'ensi z'abuwarabu bakyagenda maaso okwongera okutendereza eggwanga lye bayita China China olw'okuvaayo n'etuuza obwakabaka bw'eggwanga lya Saudi Arabia saako awuliriza n'eggwanga lya Islamic Republic of Iran okusobola okuteekawo enkolagana munnaffe ya namaddala era mulegongedde okulambika nti Iran nakati eyongedde okufuna amaanyi wakati mu kwongera okutengawo emikwano emirala egy'enjawulo ye miitingi olunaku lw'eggulo mu Iran eyabaddemu omukulembeze bese kwangalia Belarusi ya sibudo na kule gro na damu ndamu kwangalie era bwatu omukulembeze w'eggwanga Irani bamuyita Ibrahimu Raisi byabadde annyonnyola agambye nti olugendo oba oluga obuki obugenyi bwa pulezidenti w'ensi gye bayita Belarusi ayitibwa Alexander Lukashenko mwavuddemu ebirungi munnaffe bitagambikirako ddala era bwatu omukulembeze wa Belarusi yatuuka mu ndamu kwangalia la Islamic Republic of Iran ku lunaku olw'essande mu bugenyi obutongole era ng'omukulembeze kenya nyine gwe bayita Ibrahimu Raisi mbutongole yamuyita n'amala ennaku bbiri ng'ali mu nsi eyo yayabusa olunaku lw'eggulo awuliriza okwongera okuddirayo ddala era bwe bato mu ndagaano ze bataddeko emikono mulimu Irani n'ensi gye bayita Belarusi okuwanyisiganya mu tekinologiya w'ebyokulwanyisa mulimu n'okwongera okuteekawo omukwano n'enkolagana mu by'obusuubuzi omuli okuteekawo enkolagana mu bikwatagana ku by'empuliziganya wakati mu neemu n'okukolagana wakati mu nsonga z'amafuta okwongera okutambula awuliriza wonna mu buli kimu nanga bakitambulamu olunaku lw'eggulo bwatu omukulembeze w'ensi eno gye bayita Belarusi byabadde asibula okuva mu nsi gye bayita Islamic Republic of Iran yatendereza Iran w'etuuse mu kulaakulana n'egamba nti Iran ebadde ku nnati era bwatu n'agamba nti ensi ezisiba zinnaazo ne zizisaako nnati z'ebyenfuna ze zisiwa amaanyi okugenda mu maaso n'okwongera okukulaakulana mu bintu ebitali bimu agambye nti eggwanga lya Iran Amerika buli rukya eyongera okuteeka nnati ku ggwanga lya Islamic Republic of Iran n'ekyalabye mu ate Iran nnati zijongera kuteteekanya na kuyiiya era nti ekulira ku sipiidi ey'amaanyi mu ekonome awuliriza etagambikirako ddala yagenze okubyogera Iran yabadde yakamala okulangirira mutongole munnaffe awuliriza ng'ekonome yaayo bw'ekula ebitundu 5.3 ku buli 10 ekyongedde okulaga nti egenda mu maaso okwongera okubeerawo era nti ebbanga Amerika lyemaze ng'ekijanya Iran nti Iran eyongedde okuteteekanya n'okutandika okukola ebyokulwanyisa eby'amaanyi ddala era nti kati olwaliro ebyo kulwanyisa Iran byekozesa ebitundu 9.5 ku buli 10 yo kennyini yebyekozesa era bwe bata abakulembeze bano owa Belarusi n'eggwanga lya Islamic Republic of Iran yagambye nti ensi zonna Amerika zeetaddeko nnati zirina okwegatta zoogeza eddoboozi limu okwongera okulwanyisa enteekateeka y'okulaba nga nnati zonna ezigenze nga ziteekebwako awuliriza nga zongera okuggibwawo ku nsi ezo awuliriza nga bwe zirimu era nti okusiba nnati ku mawanga ag'enjawulo kimu ku bintu awuliriza amawanga gano byetandise okugenda maaso okwongera okutunuulira nga bagamba nti balina okulwanyisa kye bayita nnati nga Amerika ezikulembera ssaako n'ensi endala eza Bulaaya ogenda nga baziteeka ku nsi ezitali zimu era eggwanga lya China awuliriza n'eggwanga lye bayita Russia Iran ssaako n'ensi endala nga ziyita mu kago gwabwe gwe bayita BRICS bagamba nti bagenda kola ekisoboka kyonna okendeza ku kye bayita nnati ku buli nsi awuliriza ez'ebyenfuna ezigenda maaso okwongera
watekebwako iranga bagamanti natye zatekeba kugwangalira rasha tezakoze olensonga ndi China yagula makubo gonna rasha mwesoro kuita okufuna sente chimukubyana fuiza nobutage nobutayambira dala wakati mu rutalo genda maso mu nsije baita Ukraine olobutakanyo bwamanyi obuli olunako olwaliro yomukulembeze we gwangala Iran yani rizente kateka zino nagama ndi senga natye zitekeba kunsendala auliza zinatane kugenda nga dala zino gebwa eddagala wakati mwanga gakoragana oluno kijja kuyamba kunafuya nati zino azitekeba ku nsi mu bintu ebyenjawulo ng'ebigenda bitambula Irani wakati mbona bayongede ne bakanya n'omukulembeze ono bwensi gye bayita Belarus nga Irani agenda kuguza ensi eno awuliriza ddoni ennwanyi ze bayita ezibayite eza Mukhajal awuliriza 15 okwongena maso okwongera okuzitwala mu nsi yaabwe wakati mu kusoomooza obw'okwenjawulira okw'amaanyi okukyagenda maaso munafu olunaku olwaliro era bw'ati omukulembeze w'ensi eno gye bayita Belarus ddaku leggulo yayabudde munakuleggulo omukulembeze ono w'ensi gye bayita Belarus yayabulidde olyamaliriza olugendo lwe n'atambula okudda mu nsi ye ey'ensi gye bayita Belarus awuliriza mu mbeera eriwo ensi eno gye bayita Belarus munafu awuliriza yemu ku nsi eziri n'omukulembeze wa Russia gwe bayita Vladimir Putin wakati mu butakkaanya n'olutalo olugenda maaso mu nsi gye bayita Ukraine munafu olunaku olwaleero Belarus agaana okwabulira Putin yeegamba nti Putin kyakola kituufu ekyo kulumba ensi gye bayita Ukraine n'agikuba era kati omwaka mulamba n'ennaku ezitambulidde ddala awuliriza nga emmundu mu nsi eyo ekyagenda maaso okwongera okubumbojja bwe yabadde akyali mu nsi eno eya Iran jjukira Belarus emu ku nsi ezoogerwako era ezimanyiddwa mu kola ladders ez'omulembe mu nsi yonna era ng'emu ku nsi ezaali mmemba oba ezaali wansi w'omutwe gwe bayita nga Soviet Union ogwakutuka mu mwaka gwa 1991 yalambudde ku makolero ga Iran wa Iran ani wetu se mu teknolojia w'enjawulo mu bwengula sako kutaka no kumazi na atenderereza nyo amaje ga Iran ge bayita revolutionary guards wamuna gwa amaje amalala awuliriza agali munda mu gwange ero Iran yamulaze emu ko drone empyatu kujegendo kugezesa era jegendo kutongoza mu banga Sweden dalam koledwa awuliriza munda mu gwange ero ngena ngenegena kuteke banga ku meri emeri ya Iran nwaje bayita Shahid 1 jegenda ngukozesa mu banga awuliriza eritalili awala era nti eno esobola okudduka kilomita 75 awuliriza bagiyise sifari 7 egenda okubanga etongoza mubanga asirya mubanga sidene wakati wonna era nti esobola okubeera mubanga esaawa 8 nga tefunye buzibu bwonna ng'esobola okutambula kilomita 12 biramba awuliriza okuva ku kilomita kilomita okuva ku 2 okutuuka ku 75 nga mpa obusimu buzibu bwonna bwesobodde ogenda maaso ngeri okufunira ddala era nti eno esobola okusindika kasigye n'owona webayagadde ogenda maaso okungera okugikolera ddala olwonno n'okutongoza omuzinga gwennyini ogugenda okukozesebwa kuzimu ku nnyonyi za Iran ez'ekika kya helikopita byonna yabiyambudde nga tanaba kuva mu nsi eyo awuliriza wakati mu lugendo lwe amunafere yabadde mu Irani etongoza emeri endala yo bagiyita Tariki awuliriza emu ku maato ag'empigwa g'omutawana Irani getandise okugenda maaso okungera okukolera ddala era nga guno kusobola n'okuteekebwako emizinga gye bayita Sayadi 3 egimu ku ezo Iran amunafe gyerinamu Irani eyina emizinga emijja gyegamba nti essaawa yonna egenda kuba egitongoza mu butongole waliwo omuzinga omupya baguyita Ashura 5 ne gwe bayita Zulfakar Ashura 5 guno gwateereddwa ku lyato lye bayita Zulfakar Karl atenga kuliko n'omuzingo omulala awuliriza gwe bayita Nafabu unagwo guteekeddwa ku meri endala awuliriza mu kitundu kyennyini era nga Sayadi 3 Iran yabadde n'emizinga gye bayita Sayadi munafu awuliriza era nga kuliko gwe batumye Shahidi Sulaiman enonno meri Iran munafu yagikoze era nga emeri eno yagibudde mu ku bajaasi ba gavumenti gwanga lya Iran bamuyitanga Jenu Kasimu Sulaiman eyatibwa munda mu gwanga lya Iraq mu mwaka guli ogwagwa mu mwaka guli ogwa 2020 era nga omukulembeze wa Amerika bamuyitanga Donald Trump yalagira okujja omunnamagye wa Iran era nga Jenu Kasimu Sulaiman yali mu kubasajja abakugwa ennyonga yataasa Iran era ayise mu ntalo nnyingi nnyo ku lwa gavumenti gwanga lya Islamic Republic of Iran Iran yamubuddemu emeri ennwanyi n'egituuma erinnya lya Shahidi Sulaiman Shahidi Sulaiman Shahidi Sulaiman ekitegeeza ndi Sulaimani ndi Sulaimani omuzina w'ensi
Shahidi. Shahidi. Shahidi chukozese mwa. Mwe chumanga tugenze mudini. Shahidi. Chuko soba ye muntu afudde nga atase dini afiride mu kubuli ya Katonda afiride muntu olwe mu dini afiride muntu olwe dini nga bora abasohaba bafa muntale zaje se dini bongerwa ka bantu abo abechikanga echo nti bote bafa basigala unga bachali balamu ereme ojabwe yisigala unga wejiri kati jeno kasumu Sulaiman irane gamani Sulaiman yavabu vikumaso gafene wali muramu irachage na maso kugono kole mirimoje bamutu alango mujulizi ubanga omuzira wenseyo yafira wakati murutawaru urukutase nsi nyingi etali Iran nesendara ezali siriranyewo kubanga yena kulira eje lya Iran erikolera wabweru wensi ya Iran gamba nga mu Iraka ne mu gwanga lye bayita Syria onono yadumire kirya Iran eri afufu Gaza akabinja ka Free Syrian Army wamuneka Democratic Syrian Democratic Forces ne Islamic State awuliriza munda mu gwanga eri Iran awuliriza munda mu gwanga eri wadde webito awuliriza ebikyagenda maaso nga byongera okutambula Iran egambye nti omukwano gwe yayingiddemu n'obakabaka b'eggwanga lya Saudi Arabia ekulengeramu ebibala bingi ebigenda okuvaamu era ebigenda okuyamba ekitundu kyonna okwongera okutebenkera n'okwongera okutambula obulungi wonna yagambye nti ye kennyini yeemaze era bajyagenda maaso n'okwongera okuteeseganya okwongera okulaba nga bongera okunyweza omukwano guno ogwa nnamaddala oguli w'olunaku olwaliro n'agamba nti amawanga g'Abawarabu n'amawanga gonna agali mu gutuntundu ogwo ng'ayina okulaba nga kennyini gekolera ku nsonga zaago ez'ebyokwerinda n'okwongera okunyweza omukwano gwa nnamaddala era bw'atyo minisita wa Iran ow'ensonga ez'ebweru avuddeyo n'agamba nti omukwano gwa nnamaddala bwe gubeerawo ku nsi ez'omuliraano akyongera okuyamba wakati mu kwongera okutambula obulungi nga tewali yekengera munne awuliriza mu mbeera eriwo agambye nti ekyondo ky'Abawarabu kyonna kibadde kifufuganye kubanga kibaddemu obukyayi wamu n'entalo ez'enjawulo n'agamba nti n'eggwanga lya Yemen olutalo bwe lunaaba lutebenkedde okuttiŋŋana ne kugwerawo ddala mbawa agenda kutabala munne olwo omukwano gwa nnamaddala agujja kusobola okugenda mu maaso kwongera okubeerawo agambye nti mu bbanga sidde n'agenda kugendako mu kibuga Riyadhi mu bwakabaka bw'eggwanga lya Saudi Arabia okwongera okuttaanya enteekateeka zonna awuliriza ezigenda mu maaso okwongera okubeererawo ddala era bw'atyo minisita ono wa Iran atenderezza obwakabaka b'eggwanga lya Saudi Arabia bwe kyakoze ne kigamba nti obwakabaka ba Saudi kye bakoze kye kyannamaddala bwe baganye minisita wa Isirayiri eyabadde asuubira okugenda mu lukiiko munda mu ggwanga lya Saudi Arabia okumumaviza okumugana okugenda mu lukiiko lwennyini era nti ekibiina ky'amawanga amagatte kyali kitegese awuliriza nga waliwo minisita wa gavumenti eggwanga lya Isirayiri yali agenda okugenda ng'agendedde mu kibiina ky'okutwekweta mu lukiiko olwo ng'enteekateeka ya Benjamin Netanyahu gy'yali akozesezza wakati mu kwongera okulabira ddala nga bateekawo enkolagana wakati wa Saudi amunnaffe ya nnamaddala wabula amawulire agaavaayo galaga nti minisita ono awuliriza owa gavumenti eggwanga lya Isiraamu minisita ono wa gavumenti eggwanga lya Isirayiri gwe bayita Eli Cohen Saudi yamuganya okulinnya ekigere mu bwakabaka obwo neegaana ne visa eyabadde esindikiddwa wakati mu kuwawa visa kuno amunnaffe kwaganidde ddala era minisita ono gwe bayita Cohen yabadde agenda kwetaba mu lukiiko olwategekebwa ekibiina ky'amawanga amagatte olwa UN World Tourism Organization Conference mu kibuga Riyadhi amunafa uliriza era ng'olukiiko olwo lugenda kubeerawo mu wiiki eno era Saudi yaganye n'abakungu bonna ababadde bagenda okutambula ne minisita ono gwe bayita El Cohen okuyingira mu bwakabaka bwennyini era egambye tebagenda kukkiriza mukungu yenna kuvaa munda mu ggwanga lino erya Isirayiri oba omukungu yenna okweyambisa ekibiina ky'amawanga amagatte okusobola okujja okulinnya ekigere mu kibuga Riyadhi oba mu bwakabaka bw'eggwanga lya Saudi Arabia awuliriza nga bwe kyabadde kitegekeddwa.
era nti abakungu b'ekibiina ky'amawanga amagatte baagezezza okwongera okumatiza abakungu ba Saudi Arabia ne abakungu ba Saudi Arabia baagaanyi naga kino kikafuwe era nga Iran munnaffe kitenderesa nnyo era Iran egambye nti kabadde kakoddo ka Benjamin Netanyahu yabadde ateze ng'akanyeebwa oluno nga gwe mulundi ogugenda okubanga gukusookedde ddala omukungu wa Isirayiri okulinnya ekigere munda mu bwakabaka obwo n'entandika etandikirawo y'okwongera okuddiŋŋana n'okwongera okukolagana bulungi n'okuteekawo omukwano gwannamaddala asina kyenne n'okugola enkolagana awuliriza amunnaffe yannamaddala era nga wakati byonna omukwano ogwatandikiddwa wakati wa Iran ne Saudi Arabia abakugu bagusudde ne bagamba nti guyinza okutaataganya enteekateeka z'omukulu gwe bayita Benjamin Netanyahu ezibadde zigendedda okwongera okulaba nga ddala ateekawo n'okunyigiriza Saudi basobole okussawo enkolagana zo kennyini munnaffe ezannamaddala wonna era nti wadde wa ebito bikyagenda maaso okwongera okutambula y'ensi gye bayita Kuwait wakati mu kiwandiiko kyafulumye z'olunakula eggulo egambye nti eyaniriza n'essanyu n'omukwano ogwannamaddala wakati mu mukwano ogwagenze maaso okwongera okuteekebwawo wakati wa Iran n'enkolagana ne Saudi Arabia awuliriza okwongera okuddirawo ddala era kati amawulire agaliwo China egambye mu butongole n'egamba nti egenda kutegekayo olukiiko olw'amaanyi olugendo okwetabamu ensi zaayise eza GCC oba Gulf Cooperation Councils awuliriza bongera okwongera okuteesagana n'okwongera okumanya era gavumenti eggwanga lya Iran egenda kwetaba butereevu mu lukiiko luno olw'amawanga agawera mukaaga mugenda kubeeramu abakulu okuva mu bwakabaka bw'eggwanga lya Saudi Arabia lukiiko luno awuliriza gavumenti eggwanga lya China lw'egenda okutegeka lugenda kwetabamu amawanga ge bayita GCC gawera mukaaga omuli eggwanga erya Saudi Arabia ssaako n'eggwanga lye bayita Kuwait eggwanga erya Qatar ssaako n'eggwanga lya Bahrain munnaffe n'eggwanga lye bayita Syria era nga bagenda kutuula okwongera okuteesaganya wakati mu kunyweza obumu n'omukwano ogwannamaddala awuliriza ku buli kimu kyonna nga munnanga nga bwe kitambula ye minisita w'obwakabaka bw'eggwanga lya Saudi Arabia bwe yabadde annyonnyola ku nkolagana eno n'endagaano ezaateereddwako emikono bamuyita Prince Faizo ye kennyini beni bamuyita Prince Faizo Al Farkan yannyonnyodde n'agamba nti bamaze ebbanga nga bateesa mu ngeri y'okwagala okuzzaawo omukwano guno amunnaffe ogwannamaddala era bw'ati agambye nti bino byonna ebyakoleddwa bijja kugenda maaso okwongera okulaba nga ddala batambula bumu ku nsonga ez'enjawulo ez'okwongera okutereeza ekyotundu kyonna ekya Buwarabu ekibadde kigenda nga kyongera okusanga obuzibu n'okunaabuuka kwennyini okwannamaddala awuliriza mu kitundu kyennyini era agambye nti mu bbanga Siriya wala akakasiza nti agenda kusisinkana ne minisita munaebafaanaganya emirimu owa Iran olwo nno basobole okwongera okuteekateeka enteekateeka ezannamaddala okwongera okulaba buli kimu kyonna nga kitambula bulungi agambye nti bajja kusisinkanako mu kibuga Riyadh ssaako n'okusisinkanako mu kibuga Teheran olwo nno balabe embeera zonna awuliriza nga bwe zinaagenda maaso okwongera okutambula wonna era olwo n'amawulire agamu wabula minisita ono agasambaza agalaga nti omulangira Muhammad bin Salman abadde asabye omukulembeze wa Iran akyaleko mu bwakabaka bw'eggwanga lya Saudi Arabia mu kibuga Riyadh wabula kino minisita agambye tekinaba kubako ekituufu n'akamu ekiseera kino era olwo n'amawulire agamu agadde galaga nti omulangira Muhammad bin Salman yeesunga okukyalako mu kibuga Teheran ekya Iran awuliriza mu nteekateeka z'omukwano guno ogwannamaddala ogwagenze maaso okwongera okubeererawo ddala omulangira ono agambye nti omukwano gwa Iran ogwatandikiddwa mu ndagaano ze baakoze mukwano gwa baseruganda ogwannamaddala era obujja okwongera okunywera okwongera okutambuza obulungi buli kimu kyonna awuliriza nga bwe kiri munnaffe ne bwe kitambula era n'obwakabaka wadde bw'ebito bitambula amerika yeevuddeyo okusinda ku minisita wa amerika ow'ensonga ez'ebweru gwe bayita Anthony Blinken agambye nti amerika teyina mutawaana gwonna wakati mu nkolagana yatandikiddwa wakati w'ensi gye bayita Iran awuliriza n'obwakabaka bw'eggwanga lya Saudi Arabia era agamba nti wakati mu byonna bwe kinaaba nga kinaayamba bo bakitunuulidde n'agamba naye Iran tegenda kuvaamu wakati mu kuwagira bikolwa bya busambattuko ebigenda munnaffe awuliriza nga byongera okutambula mu nsonga ez'enjawulo munnaffe nga bwe kitambula era Saudi Arabia egambye nti wadde ennaku zino ekituuza n'ensi gye bayita China wabula tena bakuva ku mulamwa gwayo n'enkolagana eyannamaddala egenda maaso wakati w'ensi zino zombi amerika n'ensi gye bayita Saudi Arabia olw'ensonga nti wakati mu byonna okusina ku mbeera eriwo embeera ejja kutambula mu ndagaano zaabwe ezannamaddala mu ndagaano zaabwe ezannamaddala awuliriza nga bwe zirina okwongera okubeera awuliriza n'okutambula mu butundu ogwo mu mbeera nga bw'eri ne bweyimiridde amunnaffe olunaku olwaleero.